bwebange biragalaga kisari yakozesa bye mutugamba bye muletero kubamu zine nyimba bwezi ne messages bwezi tubade tusawuli mi wagwanga taniko bikozeso chegera nti chufu akasajja kayimba akasajja kadide bintu government byekoleda abantu emyaka ana nikabite matema nikabite kamulimba rada kika 3 ochegera twali muyimbi yena kubaliwo yego mutugamba ategerera atagosa biragalaga ashora va mulimba bweruto ochegera nti adolo kwa kisai muyimbi asinge dobozi olimba oluiza rusolo kukabya abantu oli so emotional ochegera kuwuliza engeri gye yataddemu ebibi government byekoza abantu ne dobozi lyo ochegera kineje adolichinga kuwasanyu ntio muyimbi asinge dobozi mugwanga sazawe dobozi lye alikozese okwogera ebiruma abantu kati gwata chaina dobozi oboge na tugamba cho chegera bwabanga asinge dobozi mugwanga asinge okubyanga ina talent asazawe talent yajikozese okwogera ebiruma abantu gwe dobozi yonga weyiyabwe yangane talent yakwe yabwe ya okinda tugamba chi ochegera gwansonga uliye yabalala bali lipazo babiyimbanga kone babiyogera ko bakabako ngamugamba abo tebana kya kuogera ko banonya simpase tebana kya kuyimba ko kya kati king saa yabiyimba ochegera mugina mugamba chi ochegera that is king saa for you yeah.